Mbalamusizzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ndi wano nga neetaaga kuyambibwa. Nalumise emboozi ya bba wange omulwadde. Yabadde anyumyako ne mukulu we eyabadde azze okumulaba. Namuwulidde ng'akkaatiriza nti ku baana baffe abasatu tekuli yadde n'omu ayina kumusikira. Ka kibe ki, ka kibe ki, tewaba yadde n'omu amusikira. Mulamu wange oyo bwe yagezezzaako okumubuuza ensonga lwaki, yamuzzeemu nti buli kimu kiri mu kiraamo. Nti byonna byonna yabiwandiika mu kiraamo era yajulizza nti ekiraamo yakikola nga kikakasa ebyo by'ayogera mbu era abalina kkopi zaakyo bajja kuzireeta nga twakamala okumuziika ng'ekika kikyakuŋŋaanye. Ekintu ekyo kyankubye wala kuba tuvudde wala n'omwami wange era tuwangadde nga tuli wamu. Obugagga bwe tulimu tubukoze ffembi. Abaana tebamujeemerangako, tebamuvumangako. Nagezezzaako okumubuuza ku bye nawulidde ng'agamba mukulu we. Yanzizeemu nti nakoze ensobi okulumika emboozi eyo kuba yabadde tenkwatako nti nze bye nnina okumanya yabiŋŋamba. Emirembe gyampeddeko simanyi ki kyakukola ate nga nnina okumujjanjaba. Ebiri mu kiraamo ebirala sibimanyi. Simanyi kyakugamba baana bano. Nsaba ku magezi, nsaba ku magezi.